Ali bitu, bidibeda we bitu, era bidiba bitu. Omuntu ye mukyala, omwami ye mukyala, omwami ye mwami, ate ng'omukyala mukyala. Tutuliba kitya tube tutyo, tutulira batutya n'omunange nga bali baagalana beesudde omuliro. Bali nkwatagana, abaali yasanyukana, buli muntu akulembera munne. Taina wadde akazibu. Mwasuze mutya bannange mikwano ku Sande. Tuli mu kkubi w'amasimu olw'obbajjo okozinga obuzibu mu Empire. Taata Flower yayanjudde. Kyokka teyabuulidde Maama Flower. Kakati obuzibu buzze. Oli ku sayidi ki? Oli ku ya Maama Flower, oli ku ya Taata Flower, oli ku ya Flower, kuba ye Taata Flower eggulo yagenze n'akola embaga mu kaama, naye ggwe olowooza Maama Flower essaawa zino atunula atya? Good morning, Sunday morning vibes. Omwana kye yatukoze, bajjo kye yatukoze, yawasizza stranger naye nkugambe oba oyagala olutalo. Twala olugambo luno ewa Maama Flower otegeere. Good morning. Tozuukuka, sigambe nti zuukuka. Sigala ombuliri wennyini wewe ompulirira. Olutalo lwagudde mu maka amakulu amasakirivu, mu maka g'abaserebuliti bali abanene. Taata Flower eggulo yawasizza mukama. Kyayi wangaluwa ma. Yawasizza mukama bajjo. Obwedda bankubira amasimu buli muntu isima wagenze ku mbaga walidde mu Maama Flower olukwe. Kale isima oli muntu ki? Oyinza otya ogenda ku mbaga ya Taata Flower nate nga teyabulidde Maama Flower? Maama Flower munyiivu, Maama Flower tategeera, era Flower simanyi waali. Bw'oba olowooza omanyi Maama Flower bw'awulira, tubuulireko awo. Bw'omusanga tokuba simulalu, tagudde eddalu, just bizibu bya nsi. Nakubaali wali owuliddeko bbaawo nti afu omusajja omulala, wali okiwulidde ku mwenna abakazi mumanyi we kiruma. At least baamukunyakulako mwesi wanu, at least mwesi fawo ku bibuuzo nga weefudde mbu osoma nnyo, at least mwesi 6 nga weefudde mbu era simanyi olina magunga nabisunsa. I don't have time, we are studying, we are in vac. Simanyi si awo wonna abakazi babbira wa abasajja. Geza weesuubuze suubuze Dubai, simanyi oli mugagga nnyo buli ssaawa olinyonyonyo na China nga balina kye bakusuuza. Balina okusuuza ekintu abakazi at a certain level. Kati Maama Flower kiki yakoze Taata Flower bajjo? Oba okimanyi kiteekaawo? Bajjo yawasizza omukazi gw'atamanyi nako. Oyo omukazi namusanga juzi ne bajjo nga tugenda laba Uhuru Kenyatta. Nkubuulira story kati wabaawo omuntu mu gavumenti amaisima ne bajjo mukola emirimu mirungi ti mwandiyagadde obuuza ku Uhuru Kenyattako waino. Oyo omuwala twamusanga ku reception ne basekaasekamu awo ne bajjo, nazzemulaba nga gwawasizza omuzimu gwennyini nyini nyini. Team Maama Flower gye ndiko, ndi ku team Maama Flower. Nze siyinza va wali Maama Flower. Maama Flower ye wange, oba akaaba tujja kukaabira wamu, oba aloga tujja logera wamu, oba yetta nja mulindako yette. Nze nzije mbabuulire ekyo okwetta ku nso nina osooka ne mmuleka ne nzija ne mbabuulira ti Maama Flower yesse. But bajjo yonna gy'olaze n'olekawo mwannyinaze, njagala okukugamba ekintu eki, it will end in tears. It will end in tears. That marriage will end in tears. You can't leave my sister nga tomubuulidde na mubuulira akupromoti nze yajeye. Wali weegaana Flower n'amugjayo, abaana bonna b'oyina Flower yerinnya eriwulikika. N'owasa, n'owasa omukazi omulala. Nze nkwegatteko kweyo embaga. Wali osi n'ogenda ne banno bwe muyina abakazi abangi nga muyendayenda be babadde ku mukolo ogwo bakavuma abaali mwenna ababadde ku mwendayenda. Omukolo saagubaddeko, nina okwetonderawo kiriale nga Maama Flower tannazuukuka. Gw'oba omanyi Maama Flower bw'awulira terumi, ng'omanyi bw'awulira. Allahu akbaru kabira.
Love ngei ruma. Bali bakubieko girlfriend oba simanyi boyfriend. Oyinigiri jo lunaku rumumba bulirachi. Lunaku rumuna ina ka girlfriend kanga kabere yo wa. Kabera kajansi nkankagala bakaita redemptor. Redemptor nga ne wawe bamanyi. Mama wa redemptor nga manyi nga ne wenzi jade bachali bange tuyingira ntubuza ne batuwa kubiyokulya. Redemptor yafuna akavubuka nga kava Bulaya. Nagende waba redemptor mama we nangamba lwaki temutuulako wammwe baana mmwe. Ningamba mukama Katonda kikino. Naye nagenda otunulira akavubuka akaagala redemptor. Allahu akbar nga newe nandibadde redemptor. Akavubuka kali kavalanda nga kanyirira bitya. Sikini nga kankubidde t-shirt kanyambalidde butu ziri zenjagala bannange natunulira akavubuka nenva nange lekubya redemptor nenga wange. Redemptor kaba kutwale wewalanga nnyo omusajja okujja n'akwesimbira ku mukazi nga buli kyalina. Wallahi kye weegomba mubituuseeko nujja nubanika galufuniko wallahi omusuubuzi n'akeesimbamu nga buli kyekaagala. Obadde okatwalira munyegenyege mu bbaasi ne bakaweerawo eggaali. Obadde tokatwalako ku sereneeyo ne kasulayo ebiro mukaaga. Obadde tokatwalako mu kyobe loogi ne kagenayo emirundi banlayi ne bwobooyo oti omukazi tayinza kukuddira. Abakazi babeera wali birungi. Abakazi bantu bazibu nnyo nnyo nnyo. Be basooka ku opportunity. Take an example. Omuntu waafa waka. Abakazi bonna badduka ne beesansabagane bawe abasajja ne tujja ne tukwata omulambo ne tuguteekamu bupamba ne tuguzinga emmotoka y'omulambo nejja bakazi be bagisookako mu abasajja ati ne muyiiya olubaasi takisi biki emmotoka y'omulambo wetuuka mu kyalo ne bagibuukako ate abasajja ne mujjawo omulambo ne mugusitwe abakazi bo eva bagendera ku opportunities. Omuntu yenna omwava akyabonaabona nnyo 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 bintu byalavuze mbabuulira. Oba ate Katonda agaba omwavu wallahi aba n'omukisa yaba n'akaana akalabika obulungi ng'omugagga takalabanga. Gwebuuza Kid Fox. Kid Fox yaleeta sitraka ku diviyeti ne tuwunga. Mustraka mumulabye kati nga yenna agudde gudde muzi kyobula ntu y'abakazi sibipapiira jyobye ndabye abawala abalungi netegambye Kid Fox yaleeta Straka ku deviate nga Uganda tewaliyo bya kundisho. Straka yasooka teka olubuto ebweru nga lulimu ppini Wilson Road yonna ne tuwunga nga mama nyabo kiki. Twayinangayo Farida Kabina nga ye Farida Kabina jesta ayina kabina kanene abeerawo ku payoniya mulu naye omuwala oteeka olubuto ebweru nga lulimu ppini kugambye yali Strack oyo gwe mujeregajerega nga ye woti keke wa Kampala gatakani Kalitas Kalisimbi ani omulala omuwala abadde owettabu owettabu webalimba manya abakazi mbalaba. But with the time you have to realize nti obudde bugenda ne bukwatira awantu. Tolemera nnyo ku kintu ng'oli mukazi. Oludde n'omusajja ne weesibye oganye ogende woyagala ojenga omulabeko bulabi kyokka ebbanga ligenda omusajja gajja tubeere wamu oganye. Ah, Mama Flower kati oli weyakkiriza nga talina lugezigezi Mama Flower ate yakuttemu. Mama Flower baamulesaawo bajjo n'awasa mikolo mwagirabye mukulu n'aseka sekaawo n'afukamira n'ate kyokka talina gwayo talina gwe yabuulirako. Ova ku musajja nga yagala ssente omukazi bajjo gwe yawasiza y'ayina ssente. Y'ayina ssente alabika bajja abala kivulu kolona omukazi y'ayina ssente. Mama Flower ezize azikwatirira kati ono yazze ng'ali leddo teeka mu kivulu ko bajjo wayina oti ah. Okuguru kutaka empeta ino nga bigenze fast fast naye ng'oli otya ng'osinzidde katwe nkokonjeru kikwayi mukono wakiso gayaza nabbingo namugongo kisubi
Chawala ntenjeru au na mukono kupidi na jana nkumbi na masuwa mchikentevi kubaita agaviri ne obo kiri dino kwata kuchene kasa anje obo kiri leke nivuate mwinamba buzako this morning. How are you doing? Kusande wanu tuwa tunyumia nyumia muko nange ndi wanu wanulai nabadenge nyami numa campaign yeru misenya majala jalalu nabadene fatigi temwanda yo na wenerega lega kumato kambi ilai wallahi nyami rumienze ngenze komuzi masaji vanyize nyize kusupamani ya wunane yeri nyami chanu machoka campaign zicha agenda masu miss campaign is chagenda maso wa denga mseveni agenda wangulira wagurudala. Agenda wangulira wagurudala tede chakola na enga ansasira kumwena mwena wa single parents. Aba chala aba faye nyoku labidida abana. Aba chala aba kole nyoku imiliza wa familiza mwumuliva kabinyo. Aba ntuwa waina bimuluaziza. Mukama Katonda abakwatire ko ku Sunday na abantu abagendo teka emitima jawe mukusaba eri mukama abanafa abatali basilamu njagalo mugende bulungi ku church wa Pastor Bugembe wa Pastor Kayange wa Pastor Kakande wa Pastor Bujinge wa Pastor Jengo mwe na muzikiriziganya za mwe mpoze wa Senyonga. Senyonga simutegera Senyongo yu simutegira pasta mnyivu nyo. Pasta Mondo mugende mumasabira aine vizivu Mondo. Kuluno watasara weyiti Mungu ya nama nyateri muntu aina vizivu nga Pasta Mondo. Ba mafia bafunzi za Pasta Mondo. Tachi asobola wade chapati. Yezi temamula anga yezi nze chapati muenda kusowani. Tachi asobola wade. Kali kuchintwechi Katumba oye. Katumba oye, Katumba oye, who's that? McDo, Kaya, Baba Yika Kuruji. Ato Muzanze. Hey, Uchulida. Hey, Kugambi. Pasta Mondo wallahi musabiri tachainza tegira ba mafia chibamu kozine nga ba muri bubi yagenda ni ipanka ku Kasenyonga na kavurunga vurunga ka Pasta Senyongo kamanyi ne kaite mizimu jaye karujo na chibakoze Mondo Allahu akbar kabira sabira Mondo nkugambye buli ku machake la ku chintu echi Katumba oye. Katumba oye. Never nange aba wagizi ba Katumba mumaiti bagenda beyongera mumaiti Katumba abantu bagenda beyongera ddala Uganda nzimu tokolange ensobi uchuye eh boss down gwe watu inza bileta bileke eh omaiti aba wagizi ba Katumba bagenda beyongera ddala. Hii, Katumba wallahi aina wawagiza ina ingiri jakola akola. Peno kampeide njubidi. Nangi nkira kula wakanuma. Walue ya gambi. Ntibuli woye waka. Akinu nangi chindu chimu tuganenga chimu gawati. Katumba oye. Katumba oye. Mavirizi ya genda mabrizi. Kati omwaka guna letu ina Katumba. But I'm so happy for Katumba. I know it's not going to be the same person after this journey. You know, it takes a lot of courage to stay on that platform. Whatever the case, byakola sagala bimbanya regardless. Na eche ngamba to stay on course. Are it too inspiring to the youths? Mugenera wa yono weyitini again over because it is more becoming like a comic. Na ye, are inspiring eriaba vubuka abato. Kubanga the zeal to talk to people. Engeri jakola kola mwevi intubyo na Katumba. Inzo kusose. I love Katumba. I love me some Katumbas every now and then. Njagalofuna yu Katumba. Kubanga Katumba has made the campaigns on its verge. Abala laba presidential candidate. Mwela laba kukabuleta. Atambulile yu nobutaita yu musima nye financially balance. Kabuleta manutemaiza kusamu chitiu. The moment wakombe inga tozambonyi.
te gwe nebo ono yogera na kabreta obiwa kabreta yogera kabreta ina analysis kuva campus nga yakute kwa ya Maradona ya mpira sima nchomo ye best of the best, but even when the points Kabreta is talking about, they are very genuine, they are very real. Aina research ku financial liberation na ye abantu tebayinza kukuwa kitibwa. The moment wakombe ngato ya mbonyi guto inza londi wakubwa president, how can we have a president ate ya akisinga mbonyi ngato za siwa hata zavuli wambuli wambu kati yao mwyo wa faith si questioning the ability, but the subconscious mind and perception in the eyes of Ugandans, you are not worthy to be a president. Kati gwene wono nyonyola Katumba oye. Katumba oye. Oyo Katumba agenda musinga. Tumukunde. Bagenda Katumba agenda musingo wabino simanyi kisoboka. Kisoboka. Oyo ye kisoboka buli muntu amumanyi yali mu riot sezi wedde. Yali mu riot ate gwa backing buli muntu amumanyi. Waluwa alimu mukolera. Yecho vola wakola mkoza ati. Oyo wa security expert. Aja kuya mba mura yotisi. Aja mkuya mbango ya galofu ujinga uo. Mugisha muntu on the other hand. Ye musajja ina intentions enunji. Role of moral values. Abantu kwa respecting. But tasobola kupikinga momentum ya abantu mulonda kubanga ali too genuine. Nga wola ba bebe kuru ba yalimu music. Nga taina bubadibadi waka milioni ne Bobi Wine webali inga wakola. Bebe kuru nga ina kukula gradually. Chokola ba gradually chili kituale ngo mtu akola mu marketing. Marketing a taking all the bunji. Ba marketing ya mumanyi. Wovelo marketing a brands inga inoji marketing a costing a time. Utambula. Nevali jekitinga vyo yogira. No deno. No de. But once marketing nguo aita muno ufuko wakabi, you will enjoy life. Jota inza kukola chi kusubira. Kakati nebebe cool example jenkuwa nti yalinya musical gradually mpola mpola nenga waluwa abajja kati nti kagoma kalubendera ne katutumukana hata niko kulimba ni na kino simanyi ni na chiri ka million ya unafunya. Bebe cool yajja ingira mitima jaba na Uganda mpola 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 chetuita gradual process. Chovola vanti alifamu nyo kuto kubanga omuntu akule mpole mpola akula bulungi nebu okujabuzi ne waba music nokuba hicho mulundi gumu ofuka nga balili pazo ogwo mulundi ogu baziza bafana ogu gumu kuba wajabuzi omulundi gumu nomera kirunje kintu kyo nogenda gradually. I think mu politics mugisha muntu is growing gradually. Bana Uganda wabana mpasivinga mumutima ba mwanu demu kalulu kari ya kadako bakali. Katunda hizo muo mkisa. We would have a very good president in Mugisha Muntu. Watunu ya qualities, behavior, upstanding, energy, handling, engeri jayo gira. You can realize. Na iti bicha anti African people. Muntu wana teba mulonda. Teba mulonda. Afrika bantu basasamaza. Hey, tujamukuba. Awogenda bawuza. Chovula wesi jewe ya gamba nga ajagenda nga bantu bawira. But reasonably senga bantu bawulira nga bedi mwani kabi yali ayogera at a time. Oba generate biraro. You could be a difference. Nimu Afrika titulonda ideology. Kati ya obali babi. Dado na wakati huya. Bedi wani kalikuwa kansala. In all ways you have to realize one thing. Intino. O ino gatebi into bibini. Ya Museveni yukuli tajina. Museveni is an entertainer. To pick votes from ignorant, illiterate people, you need to be entertaining. Museveni are entertaining. Na kuwa muku rapu, na duka muku misinde, na kuwa muku press up. Binobyo nabi entaisingo wongo womu tuwali ignorant. Kufune chinto chumulete la happiness. Kumtima, Museveni akubye press up. Katitulize za Bobi yao ne Bobi na yepika na akubayana. Nekaka ora yomu andave. Because wongo womu tuwa wawansi. Wetaga kubera angabuli. Mu vice versa situation babera mu adjuncho era kino kivira ka abantu mu byalo okuwakana ku Manchester ne Arsenal ne befumite mu mine befumite biso
because te baba yona bintu bingi bya kola bali nyisa blood pressure kusinzira moment je bali mu. This is why akaluluwe katuka kaba yuza yuza kubanga bahulira passion, their only participation ends in election. Kati mwene election bali nokola nyo kubache chintu omuntu chava akajukire. After that tawina wantu wona wagenda kudamula ba politician na wararo. But it's a kogera politics this morning. Na ye olusi mbera driven nkunyonyola nkulaga. Kati katumba chance nyingi nyo kuba abantu sa ini guys over kubanya ati Museveni tagenda yitamu ne Bobby abamalira budde Mugisa muntu so easy tumukunde obuludu bayinzo buwa katumba oye katumba oye katumba oye nanga ompera dala katumba nze kakatumba kansanyusa katumba lingomu wadde wa mulala moyinzo gamba nti adduse muddo alyo ne katumba nyumide mu campaign enteri muntu ankole de campaign like katumba katumba oye katumba oye fetuli ba katumba. In other words mbadde mbagamba Sunday siya politics ne waluwe mtu yoyino genderira ku muntu we kyalo oyino mwenta isingo bwongogo inacho yagalo mujjamu omuntu yenana abera mu karuluka nga ali static tagenda funa abantu betage kibatwala long chobola abateeka mwaka dodi futu kuba akadodi ojitubadde wallahi ne kyalo chonna ate bana Uganda bonna bamanya akadodi baye akadodi mazina ga bakazi baba nyenja bunyenya mabina kati buliwe kavugo genera omukazi ne waba mukuru nga nyenye Yesu tinayo bwano buli mu kadodi wallahi tuina mitima just migumu eri bakyala baffe ne banange tobira wali obwana bwa kadodi jalla jalalu buli obwana bwa nyenye Yesu ti Mungu no wera bilira ddala nti kawaleka yo mama w'abaana sibe bali gulume nali sadi buli sawo mba yone ka business abata nakuwa wadde ka kisi ku machanga atandikiddewo balabala simanyi keke simanyi guni amanda osange guno bu anti kavunza kati ako omukwano gwakagwa mwengeri gye kalina business emitwalo omukaaga kati opime epime obubisi bwenjuki mbuvera vera wono omalira opima obubisi bisi bwenjuki mbuvera vera bwe nusu bibiri bibiri mu atano ate olyoke weteyo kawivu ka nusu kakaaga kolina kasiwufu ate oyogere eri abana kato yali depressed oyo mukazi omweteka ko toina chenza mufunamu mugumu tavamu wadde tondoli otuzi kubanga asula looza bubisibwa njuki bamuyitani simanya anti kavunza kati abantu mu Africa tebe te, te, embera je tuyita mutekya tuganya kati wosemberera kubwano obutobu n'obuzina mu kadodi nze nalabye abasajja abakulu mu kalu nga beekuumye bwe kumi naye nga akaana kanyenye Yesu enze nyizo va ku mukazi omugisu nyina nnoonya mukazi mugisu era nzirambaale yes nze I'm living for me I must be happy ebirala byonna nga ngendo bikolera isima must be happy kati omutima gungamba mbereko n'omukazi omugisu abawala mwenna abagisu nagudi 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 nani mwenna mbaliko in this period kati omutima gwange gulimu nawunze nze isima mburi ya mazima siri mbere singamba denga ndi nandigambye mukazi wange nawungidde kadodi ayungad yes ayikunga gobulio bwana bunyenya kugambe kaba katambula butambuzi nenge ka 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 ate waliwo butabwa ka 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 nenga sijja kuva mu kadode yisima era katono simanyo bananzi gulireka naye nze nsoba kuzza musango ekiba ne kiba kubera ne bisiguze labanda byedanga ntunula kati kolente what should I do hey what should I do omuntu andabide nimulegu kati nze nkole nti nze mbadde ndudde nga siraba kadodi kati kati can I prevent my eyes from watching akazi baga mesima why are you doing this you many namwe mutwale eri abakazi wano emulaba abasambi b'omupiira ba Cristiano Ronaldo simanyi omukazi n'akutijjireeka omukazi n'akutijjisiza obuyimbiyimbi wakatuula waka buli ssaawa nti simanyi kanteekeko simanyi B2C simanyi yonnange ba B2C banogane lwaki toteekako sebata why can't you put sebata why don't you put
Why don't you put artist? Buli sawa mkazi wangu church kutijisa tijisa ni simani bitu simuna iba simani kenzo. Oh, mkazi na atijia tijia no wimbi mnyumba na abuchaza kumikorojo. Eje chiti wogenu la mwami. Simani tuino itaguni. Simani tuino chaza. Simani tuino ita lutalo. Please you must bring it lutalo. No, I never nang. Nyumbu njo kuba lutalo. Lutalo? Hey, abayimbi muri mbuzimu. Mwenta isingo uwongo wa wakazi wa fe. DJ Maiko. Ebizi ubi wafuni demu music wa mkubi hawa kazi tomumanyi. Ena kuzunu wafuna mkuse. Vamu kukusanyu sawa kazi wa dola vika vurunji. Palaso. Palaso ina hiti songe genda mu milioni. Linda sentezo na yoja kubocha sanyuka na hawa kazi. Palasa hawa kazi mazivu. Hawa kazi wewa kubilanga ledi yenga luboli na hapo. Bebe hawa mamu. Bebe mamu be nini. Katibe chusiza. Johnny Black. Wali banange Brunoke. Brunoke wegendereze. Inze pita yunga yunga kazi. Hawa kazi tebandaba. Nimbi langa ndi mu presence ya wito tangu kugira yugira kubasajia marasima ni Gaetano. How can you talk about Gaetano when I'm around? You can't. Because why are you disrespecting men? Nana. Naku meeting. Sabaine naku zinengeri jebe enda. But meet my friend, meet my personal person. No can ever know. You get a room to your room, such a way, and the connect your kulimba limba muluzungu. Nemutu zabuzambu, this is my personal person. Cut the personal person, it takes such. Really, but when you talk as my baby and then at our Sunday to leave us. Never meeting, sir. Hello, Isma. This is Isma, my brother. Meet my friend. This is my personal person. Mwembi muri ku kintu eki naye omuyaye mwembi abagasawe ne musimayiringa ate biri e Bulaya n'oyingira mu kapato omukazi ke yakoze nga mulimu ba ex be musanvu ng'omunno yakamuleka emyezi ng'ebiri munnani bubanga abasiru naye mukama Katonda kiki watuteera mu maguru wakati awo otsibiza abasajja lwa mukazi otisiza mukazi abantu babaje mu byobufuzi mukazi office zigudde juzi mwamula byo mukuru wa finance alikana mu office mumanyi bana bameka abatemputinga ba CEO abakazi lwaki temwe kuma ko omusajja olukuze bali nawe enjula sikati nga yagenze lwaki temba kuba gumu mukoze kinene nnyo in damaging the society younger girls mmu singide dala ne yetala kubasajja naleka wabalenzi be size ye ne yepika ku isimu mwala lwaki tobera mulijiyo no tulekera ba agreement baf fe tuli willing okubane ba agreement baf nimu inengeri ge mtu eisako okunamye kunamye wewe kutamya ondaba ndi wano ndi mtu I'm a human being I'm a very very human being abakazi bafate ne mwefula bize tugenda ku mikolo tugamba jangu tugende fenna nugana eri waliyo obuwala obukema bwambala obupale banna mukazi wangu you are kemaling me not to come with me in this mikolo katweyise mu mama banna ya awadi zize siberanga ko mu awadi naye ate Katonda la wampa omukisa awadi ezisinga mu Afrika zize. Omanyi nako zino ndi tight ni kugadi ya bebe kuru sivako ate bebe kuru ye yazirese buli mungeri kumeza waliwe ndi tuli mukuyika bya kwambalera obuli yongo labo inacho inzo kunyamba ze chenja uro binonge bya baspataka sisi manyi banono yafude yani black pants omanyi zili zigenda ba camera lights action katwali wa kweraga ochitegera ninovayo nga ni mukwano gwa Tiwa Savage nga ndi mukwano gwa Diamond ndi mukwano gwa Bana Boy ndi mukwano gwa Ricardo Banks nze nino kwekonekitinga kati ogwo omukolo nguliko I'm calling upon any designer Kasumba Mudoi Kasumba
nkuyite onkolere ataya kubanga kweyo tugenda okubanga tuli babi tulina omumiting alafu ba producer abakabi kati gwe atali connected okuyingira omukolo gwa mama wagenda obbenkokola naye twaziiseeko dante emmeza ya million years emmeza tugenda kuba nayo nze big fish ashback kato antule wano musaidi tutekeko bibebi tutekeko wali kasuku egenda kubeera yaba moto moto naye muga katonda leko okunyuma kasuku gezo gano okunyuma big fish leko gano nyuma kamera zikubole naye nze ngenda beera wali wallahi kolo lwenfuna omukazi omugagga oba ngenda natiwa savage oba kiyamyalade nze yenna nenga kolo lwe bulijjo njiga kuloola bulijjo njiga kuloola kyekibadde kiŋŋaanya owasa naye kwolwo njagala kiyamyalade ekyo oba kamamudi nina kwolwo okwana ku muyimbi nange nkitegeere nange kyantuukako tebasibanga babakwana wano bulijjo bulijjo abo basitekya mayenje basinze okgenda mu maka g'abantu ttawaanya obufumbo yes kati nange kwolwo ninofuna ku muyimbi oba producer era yenna njagala nsanga mu mama naye woba tolina kakodde togenda yingira ziriko enkokola kuli enkokola abayimbi abamu tebagenda yingira abayimbi abamu tebagenda yingira mama nze nategedde dda waliwo lisiti eyafulumye waliwo obukundi obuzze kati abamu tebaagala mu bamu enkokola zigenda oba wali nkugambye mu bawala rema tayagala Spice Diana agende Shiba tayagala Cindy agende Kaloka Sita tayagala Rachel agende B2C tebagala kusanga yani Palaso kubanga malamu obuyimba wa B2C wonna wonna obugatta malamu oluyimba olu lubunafuya kati B2C tayagala Palaso akolechi Kenzo tayagala yo Diamond asaba Diamond nyonyi muleke Kenzo tayagala yo otegede interesti Sandy tayagala yo selector Williams kwa waino kwa nala inze isima sagala yo kasuku simusanga sagala sanga yo kasuku kati banono naba Jenkins enkokola ziri mweno chokozi eno ye BET Africa mama kabako tayagala laba kwaganaga mwesho kubanga kamera zijja babola ate at least kasigala akabako palaso tayagala sanga yani ba B2C obuyimba bwabwe bonna we bayimbye simanyi gutu jamalamu yabuzikiza bonna kati lutalo tayagala sanga yani walukaga kubanga baba fanaganya swangiza avenue tayagala kulabira ddala kuki kudroja nkugambye entalo ziri mu kuyingira mu mama naye gagamero emezes nya kati wetegeke ngoli sire queen gula yo ka Brazilian totuletera mviri za anti Kavunza tojja muguno omukolongo otoya ofana na anti Kavunza not at all please making a sure okubira kashira gashumba kakutwale kushira gram kakuguze mviri za kabike kamanye ebyenviri onyirire gendo labe bano ba ashani hindu asha bakutungira olugoye Rema kuguno omukolo noleta olugoye lwa disco. Rema kuguno omukolo noleta olugoye lwa disco. Ntino simanyo olutemya. Togeza yambala olugoye nga queen kubanga crown wajuwamba da Juliana agazi batimu ye yalwanye nekolakola bubirubo. Wa eyo yokati manto wajuwamba yambala bulungi tojira mu lugoye lwa disco. Rema tojira mu lugoye lwa disco ku mama. Mugende mulabe mama eziwedde tugenda bako ne Dibanzi, Alicia Keys, Kanye West, Chris Breezy, Wizzy Kid, Davido, tugenda bako ne Babana Boy, tugenda kubako ne Casper Nyoveste, tugenda kubako ne Bamamdi Diamond, bano bonna bali fali pupa ba Koffi Olomide, togeza noyambala emizina. Abayimbi mwe. Aba yambale mizi, wini nuaji gezako nyolabanga kuruno olunaku. Oba otwakinga, oba kolo lostri, nenga kuruno inofuno omusajja omugagga mu mama. Shiba. Wano na mbade mweka ninkide, wano wagendo kuwela cream, dala cream. Mwino kwa wazabebe kuru nabadeo,
ngayogera n'abasajja abo byali byalema bushing toni nga byalema bushing toni mugambe kwambala nkofira na kwegizaagiza nti buli ssaawa ali 18 ti buli ssaawa obunega bwabalimbalimba bamugamba kwogera ku mama advantage zireta mu Afrika ali awo atakambuuza kiwanda abasajja ne bagamba no we know some a big artist in Uganda they called Bebe Cool I was there tuwa deyo mnothi nga yunabu ugira na ayogira na mama toda ku internet novuruga Bebe Cool yari mie ya tade uomu tendera ya koze kubo kengisa mugendo tu kila kubiroto vyo kubanga mvubi guo imba na yola kinga style olaba wazimba mansion ite kufana na wade kweno mama wetereze mkuru mukasa umusajja mutereze ayambale ngoye zibalance ngezimunyumira tugenda ku meeting aba producer banaba bya be Nigeria mbadde mulota didi ya Jasmine bela ku point at least we bigana kwa na Ricardo Banks ebe bibanguira nya abayimbi era kolo tunava mu mama mugenda wuli ati simanyi dia Jasmine ayabadde ne Rani Town gundi yeba seneri kadoba bye mugendo bam ne mwandi badde mukosa choice eno ne mu producing nofuna production no gwa mu collab ya malayo no menya borders Kenzo nalekera obajoga Kenzo ngaba joze abayitanga ayita aba student mujje wano mbabulira ebifa ko oboya galoba international ne baduka Kenzo atuyisa atubulire kati kuluno si Kenzo yika you gonna take yourself break doors oyite wo wangule ogaye kati kuluno si lwa Kenzo biniganta wandi badde obeera osobola okulaba patrol ranking akikola atya biniganta weteke mu sente ne manager wo olabe patrol ranking osobola okuba oluyimba olumenya ebisenge ladies and gentlemen mbabulira mama awards ziri wano February 2020 nze isimandi munda mbabulide intention zange from day one nino meeting atiwa savage oba yamyalade abo nenkwanako simu yes nenkimanyawo nti no kiwedde yamyalade nakyagala ddaki bebi ekyo nkubuulira Yes, bela ina intention kuzina award. Obato manyi bya kwambala genda ku dress code eri wali opposite ai table. Awe wali buli kalonda wengo yeva ku bintu bya Ebrahim's. Genda wano ku dress code yali ai table labe eduka fulo sato. Olabe keyo olabe ngoye olabe engoye yo jenyamba lira kati nadda mu dress code. Sewombuli abirala byonna. Dress code kati yegundi yangi. Yes, tuinofuna award. Tugenda kola ebyebete brands byabadde akola COVID yabituonya. Kati tugenda kudda ku dress code. Good afternoon ladies and gentlemen. Mbabuza ko mwenabe kitiba mikwano jange ku Sunday no. Ntwalo mukisa guno kubuza ku mukwano gwange muto wange. Yasini sentongo nkwagala nnyo. Medi basti nawe nkwagala nnyo. Yanga Dangote. Sina bya kugamba binjo abulo kwagaliza weekend enunji ntigenda joga kola buli kyo yagala tenga kijude blessing. Nembera nsusoka omukisa guno okusembeza okwagala kwange n'okwebaza eri ow'ekitiibwa ow'ekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni Sanovu Kaguta Museveni agenda tukulembera omwaka guno n'egiddako Natasha nkubidde kajambo kibebi wewe nanno bikwano byange soddo sembabule mkulu Toyota kwagala nnyo waliwo doni wange wali doni bamiyita doni ani kubawo nkwagala nnyo chali wange eri speaker ku Spinner Beach kajambo kitegeera bwe bakolagana nawe Julius Namugongo Capricorn Hotel nkwagala nnyo kajambo ani omulala akubya Allah Faruk Sakozi muganda wange Ibula Kemukasa kwagala nnyo kasanda akalungi kasuku kasuku
munangu wetegekere mama wetegekere mama esat genda bazitunge nga bichali ne Jenkins mugambe ku rusendika jambo asubira oli bulungi mukuru gashumba we bale tulwanirira abanyarwanda nanga anti batuli bubi bagala tutta bakakensa bawereza amabaluwa bakakensa nga kuliko address ne namba yo bakute kuru gashumba nkukubide ko nyoka jambo mikwano jange mwena abakolera wa awansi kwa hamtawaza enterprises abakola ekisaawe mwena abakola ekisaawe abali ebwe bajja chali bange mwena abali ebwe bajja abali ku kisaawe nakivibo abali ku ham shopping center kajambo kajambo ka weekend ajati kajambo aji kajambo mutabulike zana na ajati mbagala nyuzulaika nanda ula Huda, Muhammadu, Yusufu, ajati zana nkugambi banyinaze mwena janati Sofia, Amina mbagala nyo mutabulike not forgetting wa sister bangu wanikawempe Magda na Juma, Shiham, Shamsi ambasada yuni sukari di chinene amiri chinene Fauzi Katende aya Arafati, Muchivi, Amara, Hakimu, Shafiki, Kajambo, mbagala nyum nangi, mkama wanku, mirenja kubamba sange sawa, yonayona, mbagaliza kasanda kalunji, maginja galo itemu kwa kansla, owe tisimwe yovega, wali yo, nzijangino kutela energy. Tujia jikakasa, madam, senga wange madam wali, najana nkumbi anti nusula, anko Moses wali kansanga, ne mchala one family yo, kajambo, bagala nyo, wensanga banyinazi, aweka wempe rugoba, mundeva, eba anko banga babile yo mundeva, basaka, mwena, bagala nyo, banyinazi mwena, bagala nyo, ngabulibu ungereza, kwagala nnyo kwagaliza ebirungi ngoli Boston Ivy kwagaliza ebirungi ngoli London kwagaliza ebirungi Claire wana Uganda nange wendi kama Katonda atukwatire ko wadenga mama wafe akajja koleshi atufeko mwebale nyeje mtusa kengalo this weekend kijja kuba kirungi nnyongo inabyo okoze kubanga munnango mwaka gubadde muzibu yiya buli kyosobola ofune mwaka antu wano kulast abama bala mwetegeke bagenda gagula omwezi guno gwa December ne government since lote etrofini venyo abama bala bagenda bagula abayimbi muli ba mu June munnango omulya mamba abeera omu n'afiiriza abalala mwereeta mbe mutasobola tubeera liikirira muyimba ebitakwatagana bangaye mwenyiigidde muli kumu abayimbi okwano wange bedde kulu njagala nyayimbe simulaba nga ku stage kyali wange njagala nnyo kamiri ayimbe kusaasira kinyimbira bulungi kigonda kito kirabika nabadde ne kusaasira awunya bulungi bannange kikusaasi mba wakusaasira alina okutwongerayo ku ssente nange muli navudeyo nkyegomba naye nga sisobola kwogera omanyi kirasi yalaga wala omukazi avudde mu UV8 toyinza mumunyeganyega nga toli mu UV8 saatidde natuddemu awo ne kusaasira nga olweggulogulo nga kiri mu katete bannange kigonda Amina nkutumiddeko nnyo agenda oyitamu emakinde abina mabina emakinde gw'oba oyitamu naye bannange mba wakusaasira ayina otwongere ente omusajja oyo oli omukazi akyabulamu ente nga munaana nange nali simanyi kusaasira naye munnange mbakazi ba bandi abo bamaliya mundagire bani bani kyabalekalekadda Awa mali ya mundagire wasigaza manyaba. Kazi wafiko tewali mukazi. Mu music industry. Aliku status ya kusasira. Echo njagalo babu ulida. Tewali yuteli mukazi atayagala bodyguard. Awa mali ya mundagire nganyamu wa bodyguard ya college. Simanyi au nawa kazi hawa imbi mrecho magoro. Tewali. Awa naba lema tewali ya inza nyewa imbe nyonza. Kugambe kusasira ne obato mwagala kiri ku topu kugambye mwembe wali wali abakulu bonna bakiri kugona izingira nabagamba omuntu wokula kati abasajja bonna bakulu abo bochola bajejjo dogo ba 7 kusasira bakira bange kiri 22 kitusanyu sanange mwendi
mundeke mbere ku kikusasi era seruga mwami seruga wesibe mbere nze wesibe bila amaso gabanene nagala be makugakanuse buli kikusasi okiyita we mitima ne jibe wanika buli kikusasi okiyita o je joldongo mitima ne gumwe wanika ninde bya dalangu chulu mitima gumwe wanisi nange nga gunne wanika nzali nayo nange gunne wanika mukko magezi na inga mama ntia Nachikona ko juzi chigonda. Kusasira team kusasira. Tukubidde kajambo. Eh, gumunange chute chuomera batama abi nkuge kusasira yampi tako mutima kagufe. Kagunyogoge newe nalaba jejo dongo atawe de munyo nenga wa. Lekala jejo dongo. Kuruseruga wetegeke mkazi wa atambulira magwa. Nenga ali faithful. Why not? Hey, tata flower to omula vichia kose mama flower ya mulese wa ina mkubechi mmoni. Na wasizao, then love Kalonji Mulanda and love you so much. Yes, Mariam Sweet mu Germany. Nambaliruwa mwona mu Munich. Yes, Salimu Mia mu Amsterdam. Abdu Salim Mia mu Amsterdam. Abdu Salam. Salim Abdu Salam. Kwa gala nye chali wange. Yes, real life. Why not? Ata ni omulala. Ole ila mpologo mango mbuzeko baby. Lavike nako zino likubia date na yomwana. Ole ila mpologo maya gale bintu yomu date. Ngata wanga ala nombufumbo wana. Na hiki ntu date chenyo milu omwana gubaita le ila mpologo. Makastari ya mkwa isikuli muna ita ita muma duka angadu. Nako zino simulaba. Ainzo ba yafuna yomu Pakistan ikati. Leila mpologoma please. Don't excited with your new date. Give me a call. Ajatasha Mahmudu kutumideko nyomu London. Nentumila kubaganda wewe na portress kutumideko. Nye ajatie njini mutumideko. Mugambe yali ya nyigira juzi kubiara yote ajati. Na ye. Sana gwali gunja se mumpara hata aluwa ajati mugambe. Asha Mahmudu. Otherwise. Is the all-time good child I've always been. Yes, anyo mulala ntumireyo ku bantu bange. Muzola Spencer. Yes, anyo mulala full figure agambye mbu akagulira koko kweka. Sitegea Uganda lulu wandi se bana majega isima abana ngobo oino vudebo na gendo la ikinge peje yoji following mwaju wingire umuruane ntalo kubange yoku majega isima tuina yo tanka emizinga mashini gani tuliwede fubato katuobo inabiyo ya gala vyo doku yomba muna genda kupeji jewa ita majega all access at isimo genene ku YouTube channel yabo genene ku Twitter ugendene ku TikTok ne Snapchat majega all access at isma yonaje gali ujasanga yaba kudamu kati naku zino sicha ina mali eje manje sini santi kavunza simanyi bazonto mwena mugende yo ku majega isma eno bize office kati ekola biri mu mirala mbagala nyo mbagalira da tunyumiza mu disande dia tugenda kubanga. Tuwa de tufine muka fatigue ne campaign zigena kuda muku from Tuesday. Gonna be fire kamba iganga. Jinja be ready and just know. NRM we are the National Resistance Movement. Akagambo resistance kawulirize nnyo bwowulira tujja ne mbambadde munyumya nyumya musekaseka da mundo manye nti the National Resistance Movement. We resist. Fetu resisting a name fufu, name kuba, name chi, name pe wokasatu zura nte tucheta that time. Right now we are going to resist any bad leadership, any wannabe, any clown. Okweri joweri janto ya galawa president. Onyiza National Resistance Movement. Mbaita mwenaba National Resistance Movement. Start to resist from anywhere you are. Bagala nyomba galira dala this weekend. Nsiga de King Kong worldwide. Mkulu karembera nkutumideko nyo. Nkubira tugende ku beach tuugemu. Mkulu karembera nkubira tugende tuugemu. Ntu waleko mbifobye bay. Yes. Mwestaba langile kuhu internet temuja ulida. Mchema ni mbile.
mpita mvuge mukulyato nkoyo okwegayirira eryato nenkugayirira eryato omwezi guno nenkugayirira eryato omwezi chairman mbiri mpita mvuge eryato den tuogere kubyakalango ke mtn period naye bintu byokudawo nekubire simu tozikwata nze sino nyakifo mwe mtn shagala mulimu njagala ekintu echi pick my phone take me to cruise ompa kalango mwe mtn nkuveko what am I asking you else mugavana abagavana mugurewo governor mkrabizo nenda la mugurewo governor kubanga yeso bula social distance ate mugavana ndi life member nkoyo bela munju njagala genda ko mugavana yes mugurewo governor bife bilala mmu namanya gurawo governor I want to go out and see my friend Charlie Rubega. Kwa lwazi omwana ndudo laba kumkwano kwa Charlie Rubega. Mugurewo governor. Mugurewo governor kubanga ye ine bifo bindi tusobola kuba ku social distance. Ate mikwano jange jebula ya jijja. Norensonge eyo gwe kikwata ko kitegere gurawo governor nsobola meeting aba associates bange who are coming from abroad, Germany, Esajia. Hii, gende no chimanyi California, waluwa ma doctor abajia. Gende no China, waluwa wa ntuwawe Guanzole to meet me. Uchitegele, I'm a consultant, mugureo governor. Mzengisangewa klienti bangi. Ebilale bifo simanyi mne mugureo governor. Kubanga, I'm a life member of governor Uganda. Chali Rubega ya jimpa wano juzi wena msabaka unga. Yangambila oli life member wa governor. Ye. Era wentuka unga ba good day governor. Bambi. Toja kunda ba walala. Nzendi wa governor. Dagala suruanga kutumide konyo. Roger. Yanga Escobar kutumida konyo. VJ Masse Pro. Uyo mwagala nyo rasta. MC Kat Sichechi. Case, Lord Case, na kutumideko nyo ne wako. Okuveri simanyi ku Morning Express, mbagala nyo Fahad, chali wange kwa BS, baganda wange mwe naba media friends, Cookie, ani, Cruzi, Kugambia Smith, mwe naba chali wange, Big Fish, why not? Mwe wale kubanga mliba akabe, yambala yera aliko message, no bullet after ballot. Uganda is a free country, Uganda is a pearl of Africa, Uganda is not bleeding. Spread the message as Ashbag Kato put it, world over. Kwa wale wabagalo kuoche nsena, and we can't allow that. Till next time, it's always nice to meet me.